na yenge genda kunyamba okuzibululate na ugenda ufunamu madine njagala ufune yonako njagala uwe sandi ojeko kukanisa yange nina abagoberezi bawerako na yere tako kufuna mumularo umukirizo kubeli umkia atengo manyikidwa nti oli warubare uye misapwa ee vitu nase tubikiririza mkubanga nage mbikiriza na ye njagalo nje nzensabe kuhula manyiko na wesuro mungundi kumunga mkubarubare u haba kubelezi bakia kwe yongira ila na uja kubufu na mungu fayda kuruda wangi ngulira na ye nkusaba ebintu bino tobigiza kubirikodinga asisobola pasta baba ebibere byaffe byakyama kati nzije nesuula ogenda kumpa sente mmeka okwesuula tujja kukanya kati nzije di pasta tutandike kuba njagala sente njala nzije nesuule ndete n'ebintu ebimu tubigule wali nga tubifune tubyokyeza gubalabe nti oli w'amaanyi otuse kukinyusi mbatekalera ojje nabyo ebimu ngu olaga nti oyo kiia ebyalubaalewo ofune wobigula obireete buli kimu mbugo webityo kati nze nesuule wesuule eri nze sabe otuuke lumu onampa miliyoni kumi onampa miliyoni kumi kinasinzire kinabeera mu kabbo kwolwo saganze za kabbo jajja bamu jangu sijja kulemererwa tojja kulemererwa kuba sente oziina sente oziina oledi sente oziina sente zo ziina naawe okimanyi kati mbade njagala tuddire nze zijje nesuule ompe miliyoni kumi zibe nangenda bizanya neegwisa eri neesuule neekankabule ngambe ebintu mbiwaddeyo ndokose bagambe oli w'amaanyi wekityo wenyini bwe nkyagala ntandike n'okubeera mu kyakiyo nga nsaba awo ojja zuweza kubanga ojja kusaba okumala ennaku ssatu ng'olabikalabikayo kati abantu mmale mbagambe njagala buyambi nali musawo muganda onsondese bwekityo bwekirina okutambula pasita ebintu byonna pasita olinga emmana mumazi.